kuri saa nyo kuva mukumuramu okone tukwebazo kubango kya tambula na fe program file kumeza jukira tugenda kuba tuje kutusanga ko buli wa sande sawa 5 ne kitundu eze kiro program file kumeza sawa 5 ne kitundu eze kiro buli wa sande katuunzike file ya Alan Chikonyogo ngatuunzika file ya Alan Chikonyogo muto wa Alan Chikonyogo Kaweesa Rogers yasoka kulaga bwera likirivu na obutali mmativu mongeri police yezirobwe ne yeruwero ezakwatamu omusango ne fairo ya Alan Chikonyogo bama lononya phone tracking nga bakola fairo kati mbandi wano ngo omusibe nga bamuzayo ateruwero nga waiseo wichi bamuzayo eruwero jibamukwatira nagende eruwero ngambuza musibe bichi bichi ngamaguza bangambi nti omusibe amuzizayo ino tugenda genda muchi mulugundi mukoti nga afande ya wangamba faile eno ngenda gistrika gisindika ku district bamalo jete jetegereza tulabe ekikola ki ekiddako bwe malanga nkoma wani waka bwe nkoma o nga tuddamu yatukubira afande yatuyambye ke afande muleterwa Mutumukubira ngaddamu abakubira bwabakubira nga waliyo kabangamba mugamba nti aa omuvubuka oyo ajje yeno ku mande alabe fairo ngenda ku district nga ndaba fairo fairo wengira bekyasinga okunneewunyisa ko fairo eyo nga yo okusinziira okunoonyereza n'okwe directions eraga nti tiwali ebyo nabye banoonyereza biri makati tebiwedde ekyo kange ekyettaka baakiraba nti oledde libaali batunda lyali ziro bwe teryaliyo nga efaire mabege gamba eyo ebulako okujjula ne banoonya ebirala nti nabyo byali bibulako kati ate bo mu kuwunzika wano ne beerabira ekyaleetera omuntu okubula nti yali agula ttaka focus ne bagisa ate ku missing person whereby missing person togenda mufuna nga tolina tosoose nnoonyereza biki bino byeyamuleetera kubula ne fairo ne bagiyisayisamu abo amaaso neŋŋamba oli afandi yatulike ali eruwero nti waliwo ebintu byetataddeemu gwe wano essiro lisimbye ku kintu kimu ne waliwo ebyaleetera omuntu ono okubula singa nabyo bibadde eri fairo gyesembera ne tumanya naye wano obanga agamba nti omuntu yabula obuzifu from nowhere gwe yali naye n'agenda nga fairo eva era twavaayo kuba nze naye tetwakwatagana tuvaayo ninenya boda nintuuka we ntuuse ninzija wano waka mundowooza yolowooza Alan yali mundowooza yange siri katona ninsobola okugamba Alan yali wano naye mundowooza yange Saalongo yeyasemba okubeera isaabiri Saalongo yeyasooka okubeera n'ekikonyogo Alan yeyasembayo okubeera naye ku ssaawa 12 n'ekitundu ez'olweggulu nga ye bw'ayogera ate baali babiri ye yali atunda ettaka kitegeeza nze munze nsuubira nti ateekeddwa okuba bwe baba munoonyereza obulungi ne bamukwata obulungi ne babinoonyereza byonna ateekeddwa okuba ng'amanyi oyo Alan gyali mu kusooka omusango baali baguddewo gwakubulawo kwa muntu wabula oluvannyuma omusango gwakyusiddwa ne gufuulibwa ogw'okuwamba omuntu mu bujulizi bwe tugenza tufunako ku faire eno eya Alan mukyalimu ebibuuzo bingi nnyo ku ngeri Alan gye yabulamu ate ebintu bye ne bizuulwa ku mwala gw'e Nakivubo baasemba kumulaba ziroobwe ng'essaawa eyingira emu wabula ate ku ssaawa nga 5 ebintu ne bizuulwa ku mwala gw'e Nakivubo nnyini byo ye akyabuze mulamu oba mufu bantu ab'enjawulo balina endowooza ez'enjawulo nze okusinziira mutabani wange Sesanga gy'ayogeddemu omuntu oyo yandibanga baamutta kubanga baamubuzaawo kubanga okusinziira n'oli ebbanga lye baamusiba n'engeri omwana ono gy'annyonnyoddemu ate alabika yali azze okugula ettaka wa buvunaanyizibwa osanga baamutta naye nandibadde nsaba oba eggombolola y'ezirobwe oba ekitundu muluka gwebubuubi belo siizi
banoonyereze mu bubirabira nabo bakole ekyokunoonyereza bwe baba nga baamuttira mu ggombolola yaffe eno eyizira obwensaba ggombolola yonna naddala omuluka gw'ebubuubi mwe baali kubanga masunkwe muluka gw'ebubuubi abakulembeze ab'ebubuubi bakole kyonna ekisoboka okulaba nga banoonyereza enfa y'omuntu oyo kaakati nze ekintu ekisinga okunneewuunyisa ye muntu eyali eruweeru ate ebintu bye yali alina ne bisangibwa ku mwala gwe nakivubu awo ekibuuzo kye kiri awo era bwe kuba okunoonyereza poliisi ekyalina omulimu omunene nnyo okunoonyereza Alan yali luweeru naye bino bye yali alina mu nsawo byatuuka wa wano baali badde basinzira Alan akola n'ebaani mu Kampala zimukulaba okwange baani baakola nabo era Alan abadde alina mirimu ki gyakola egivaamu ssente zigenda okula ettaka Alan ye bwe yali agenda yagenda na ssente mmeka ye aba amukubira erintu bajje bapima ettaka bubuugira ki bubyebaani kale ebibuuzo bikyali bingi ku Alan nange nzewo nenneebuuza naye Alan omusajja yali agenda okumpa ssente ate kiro ne baŋŋamba nti Alan abuze nange essaawa zino neebuuza Alan yabulira wa kubanga ebibuuzo bye mbyebuuliza Alan okubanga nali naye ku ttaka masunzu era bwe neebuuliza ansa nange ne zinemu okweddamu Alan nali naye masunzu Alan essimu ye n'endagamuntu birondeddwa e Kampala awo mukama wange nange awo neebuuza ekibuuzo awo nange wenkoma olowooza oyinza kuyambibwa otya munsonga mu nsonga zino okuyambibwa okuleka nga mwami Edirisa Isabiri akwatiddwa n'akolebwako n'ayogera Alan waali okuyambibwa we kujja okuva bantu ki olowooza abalina kye bamanyi ku bino okunoonyereza okulala nga kweyongeddeko era yayinza otubuulira abo balooya be yakolagana nabo bajjeko Alan endagaano esigaleyo nti ebanja lisiiti ate bamale bajje bapime nesesanga yennyini eyaliwo nga bamugamba nti saawaawo ate n'abaleka nga bayimiridde babiri kye kiyinza okunnyamba mu bintu bino byonna kyendowooza nti kye kyandisinze okukola Saalongo bandibadde tebamuta ne bakwata Sesanga eyasembayo kuba yeewo nayinza obba omugumu naye oli asobola omulumiriza ne banoonya basaveya nabo ne babafuna ne babakwata bonna bonna ne bakwata gurupu eyali mu kintu ekyo nsuubira tewasobola bbulawo nsonga naye bo bakwata omuntu omu ate bwe baamukwata ensonga endala tebazifaako bafudde ku nsonga emu Fire ya Alan Kikonyogo twagala tujiwunzike naye ebisinzo givaamu ng'oggyeeko ekyokuyiga ku ngeri Alan obaoliawo gye yakwatamu ensonga zino n'atuuka okugenda ku ttaka eyo ali bw'omu baagendamu tabamanyi nnyo obaoliawo nga kiyinza okuba kye kyavaako omutawaana ne wabulawo omuntu awo ekituufu ekyenkomeredde ku ntambula za Alan ekiro ekyo kyokka ekyavuddeyo ennyo oluvannyuma lw'okugoberera fayiro eno kwe kuddamu okukwatibwa kwa Edirisa Isabiri eyali ayimbuddwa kakalu ka poliisi yazeemu n'akwatibwa baali bamuyimbulidde ku poliisi eruweero yayitiddwa ekibuli gye baamukwatidde n'atwalibwa ku poliisi ya Jinja Road era eyo gye yajjiddwa n'atwalibwa mu kkooti eruweero ku lwokusatu olwa wiiki gye tukuba amabega program fayiro ku meeza njagala kwongera kutegeeza yakyusiddwa nezibwa ku Sande saawa 5 n'ekitundu ez'ekiro buli lwa Sande saawa 5 n'ekitundu ez'ekiro tukwebaza nnyo okwereso otulo n'ebintu ebirala byonna n'owaayo akadde okugoberera programu eno ate n'owa n'ebirowoozo ebigezaako okugatta ettoffaali ku ggwanga lyaffe wabeewo obwenkanya ku nsonga ez'enjawulo twaniriza n'abantu abalala abalina ensonga temwetaaga zigonjoolwe awatali bwenkanya obwenkanya bukolwe tubaniriza wano ku Bukedde Industrialia
office nzikole. Nza Richard Kayira Salon. Nkwagaliza ekiseera ekirungi tudingane Sunday jya saa 5:00 mu program File ku meza. Tugenda kuba ne file empya.